Masada. Masada. Amba. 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 Uliweza kufa oba okufuna akabenje ko mugenzi bideo gakusanze. Amahuri gadeo gansanze mu kibuga. Bideo. Ndi muyimbi ne si active nyo mu music basi nafuna linga kusaje business wani bade ne mutane. Ba ku isi bideo wa food. Wani so se tenso mira. Wani dadze so mira. I'm going to go to the music. Zenenzanya mu lulimbo na buli omuti yassaamu nga bwe twali oluyimba ne lufuuka olw'amaanyi kakati ddeewo maasaawo kati nze ne nsigala mirimu gyange nasigala nga tambula ne muziki kubanga olwamaze okufuna olunnya nga nze sinnaba naye ne tujja nga tubulaŋŋanako kubanga alina emirimu egy'enjawulo gy'abadde yatandika okukola kati ne tugenda nga twebulako naye nga tubadde tuwuliziganyako ssimu mpola nanyumiza waayimiridde byenzikiriziganya naye ne nzikiriziganya nabyo tutakwatagana naye era ntusigala nga tetukwatagana naye kubanga nze mbadde namugaa nja kuwagirira mu music mwokka ebirala nga nabimugobya bebye wavudde mu bulamu bw'ensi ki kyogenda okubanga ogenda okubanga omusubwa ebideo kyangenda omusubwa ebideo abadde musajja walwali nnyo ebideo abadde musajja nga mugabi ebideo nga bwaba watambudde naye ne bwaba yafunye emitwalo ataano oba kakadde nga musobola okukalya ne mukamalawo nga muli bameka oba nga muli mu mmotoka nga obadde otambula naye wenatambuliranga naye ebideo nga ye muntu atuuka nagamba gyofulenkwanga buli kyoyagala bakikuwe oyagala kulya kuki buli kyoyagala bakikuwe okitegeera ebideo nga mugabi n'ekirala kye mbadde mumanyiiko ebideo abadde ayina obumalirivu ku kyabadde ayagala okukola nga bwagamba nti njagala kuga twabonaabona nnyo nga tukola oluyimba olwo lwakawanga yogera kuba tetwalina ssente naye waliwo bye yakola ebyobumalirivu byenyinza obutagamba kati ma oluyimba olwagenda mu ssente nnyingi okukola vidiyo eyo naye ng'akola ekintu eky'obumalirivu nga nze ndaba sikisobola naye ye n'akikola ng'anoonya kimu kukola ki kuyitawo era n'ayitawo kati obumalirivu obwo obaoliawo abamu butulemye n'okuvaayo butulemesezza okuvaayo naye nga ddewo abulina kyayagala okukola nga ne bw'obaani tokisazaamu ye bw'avunula wadde n'alaba nga kyekimuyisaamu sigenda mwerabira abadde mukwano gwange ng'era atera okunkubira essimu nanga ajofulenkwanga nkwagala nnyo ng'egimukubisizza essimu
kungamba kigambo kimuntu kyefulengu wange nkwagala oli oli musajja wange nnyo nga tetubeera nti twogerayogera nnyo naye buli kiseera naye nga lwe twogedde naye ngaŋŋamba kimu gyefulengu wange nkwagala nnyo naye noonyako lwaki tojjako ewange lwaki tojja n'olaba byenkola ne mugaa asijja kujja ne mugaa ssebo tusigale mu music jangu ne mugaa ddewo nno nanga naye gyefulengu wange nkwagala nnyo ngankubira ssemu kuŋŋamba ekyo gyefulengu wange nkwagala nnyo gyefulengu wange wanzanyira Kasuku wanzanyira vidiyo eyo n'omutima gumu nkwagala nnyo ate oli musajja wa magezi kati ddewo bintu bingi bambi bingendo mu misi ng'ayinza okunkubira essimu n'ayogera ekigambo aye muntu aleeta emboozi eseka esesa ate ye kennyini n'agyesekera nga gwe tonnaseka nemuseka nemusekera essaawa nga bbiri okitegeera ndowooza kati nga musajja wa lwali ate nga nze obulamu bwange njagala nnyo abantu ab'olwali tetubeerawo nga tuseka tunyumibwa nga tugaa tetwekubira ku ssimu nemuseka busesi nemubeera mu lwali obulamu obwo nze nga nze bunyumira nnyo kati bambi bebiddeewo bemu ku bantu be mbadde nnina ababadde bampa ekyo era ngenda musubwa nnyo mu mbeera ezo kwatagana batya okukola oluyimba besanga batya bebiddeewo mukwatagana naye mutya okukola oluyimba bebiddeewo twasisinkana ku Mozart studios ku Mozart twali tugenze fena ku recordinga ne tusisinkana ng'abantu bwe bakwatagana mu studio kati nanjagala nnyo nze nali mmanyi bapulomota ddewo ng'ayimba yali aludde ng'ayimba naye nga naye yeebuuza nnyo omuntu ayimba atya oluyimba kati TikTok eno by then yali tennaba kufuna nnyo maanyi oba yali terinawo nga kati kuba TikTok ekyase nnyo ndowooza myaka ng'etaano okitegeera kakati omuntu ng'abuuza omuntu akola atya vidiyo lina ojuula ng'etuuse eri kati ekyo nali nkimanyi waliwo gayi bamuyita dosadosa naye muyimbi mss nga mumanyi promota mulungi nze nasituladdeewo ne mutwala ku yali Majestic Yamaha Center ne mutwale wa dosadosa vidiyo nyimba ze ne zitandika okutambula n'akola vidiyo n'etambula ne mutwala mu badevi devi kwa omulubo wa devi ne kuzaayi ne mutwala ne tugamba musiki we n'atandika okutambula yali akyebuuza bwebuuza nze namutwalayo ne mutwala mu bapulomota kubanga buli omu aba n'amaanyi ge ayinza okubanga ye yali w'amaanyi mu musiki ng'ayinawo erinnya olaba ndowooza naye nga nange mu promotion ng'ate ninamu amaanyi kati kyova olaba abadde kyekiri kyenkuba nti afuna akadde nanga ne gyefulengu nkwagala nnyo gyefulengu wange nkwagala nnyo kubanga nina bingi okuva lwe yandaba byabadde yafuna ebitaaliwo mu bulamu bwe nina mbadde nina muyinako ettoffaali ku kaliya ye kakati mu mbeera eyo ddeewo abadde anjagala nnyo kale kankugambe siga nti bukiseera nga tusobola n'okumala emyezi ebiri nga tetwekubidde simu olaba ndowooza naye ng'ate tuli ba mukwano omukwano ogutali gwa katinko oba akajanja naye nga tuli ba mukwano mu mbeera bwekyo sebebeddire osembayo okulaba bebiddeewo bebiddeewo lwensembayo mulaba ndowooza yali antumye baithawo bebiddeewo kubanga nze nkola mu ngoye ndi musajja wa mubino eyo mu ngoye nkadde muyumba ddeewo yampeereza ssente nanga gyefuna abaana bange tebalina kye bambala ate gw'oli mu ebyo mbadde nsaba ompeereze se nkuweereza sente oguli abaana bange engoye ddeewo nampeereza emitwalo asatu nagulira abaana engoye nengenda mu wiino abaana be nampasaizi ez'enjawulo nembakolera shopping bulungi nnyo nanga jyamu ensango yali alina wabeera ebusegaawo wansi mu kakaawo nanga jyamu ensango wano nenzikira nemutwalira engoye z'abaana be nampa sente nampa transport nampa ne sente zeyampa nganze omuntu netwawukana kati ebirala byena tubadde tuwuliziganya ku ssimu era enaku ezo yankubirako naŋŋaayo engoye ze wagula nozikaddiye ngenda kuddamu okuweereza essente mu mbeera eyo omuntu asobola n'okwesiga mu mbeera bwati ekituufu mbadde mukwano gwe nnyo tubadde ba mukwano nakitebe kiri.